Kakati tata nakasolya ekyokoze nojja ku kyaki kyekisinga obukulu. Ye musumba. Era tujja kweyongera okuba nga tusaba nga tusaba nga tusaba tusabe Mukama akyuse embeera. Amiina musumba. Nze nzikiriza ne sikukkiriza yenna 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 nti bw'onoosaba Katonda ajja kukyusa embeera. Amiina. Okitegeera? N'ekirala nja kweyongera okusaba Katonda ono ate mpulize Omwoyo Omutukuvu ky'anaŋŋamba. Ye musumba. Bw'anaŋŋamba nti mbeeko kye nkukolera. Ye musumba. Nja kugulira takisi. Amiina musumba. N'obeera ng'okola amaka go ne gakyuka ne weeyagala mu maka go. Nja kukola musumba. Naye tweyongere okusaba. Tulabe Mwoyo ky'anaatugamba, okitegeera? Musumba. Nange kye njeyanira ekyo. Ye ssebo. Nja kusaba musumba. Totuleewo butuuzi. Musumba. Njagala embeera eno Mukama akukwateko ekyuke. Amiina. Ffe tulinga abaana mu maaso ge, okitegeera? Bw'osaba Katonda n'omusaba n'omusaba ky'omusabye akikuwa. Amiina. So nze nzikiriza n'okukkiriza kwonna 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 nti Katonda ajja kukyusa embeera eyo. Tojja kusigala kye kimu. Amaka gajja kukyuka era ojja kuddamu ofune ssente obeere bulungi. Taata. Wangi mutabani. Oli wano eh? Ndi ne musumba wange ono tuva ku kyaki kusaba. Ono musumba. Musumba. Maama oli otya? Gye ndi bambi. Sibyeta n'omuvubuka. Aye ndi bulungi. Ye ssebo. Olaba nange amazima nalokoka. Amazima. Nze Mukama afuga. Amiina. Era ndi mulokole ddala mu mutima. Amiina. Era mu mutima. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe taata. Amiina. Taata nakasolya. Bulijjo olina omutabanyi. Mutabani wange naye nga wa mukulu wange Katongole. Oyo omugagga oyo naggagga yanzaalira ddala. Ngamba oyo muzeeyi omukulu. Ye kitange nono aba taata wange. Lwakuba ye embeera yagenda n'emusabula ebintu ne bimukyankalanako era kwe kuba ng'ali wange. Bijja kukyuka. Mukama ajja kukyusa embeera. Tejja kusigala kye kimu. Kyova olaba nga nagenze ow'omusumba. Embeera yange erongooke. Kaakati ne ku kyaki ogenda? Ngenda mwana wange. Ebintu byo sibitegeera taata nno. Ate lwaki tobitegeera? Luli nakoma okumanya ng'amazima gali nti ebya kyaki tosobola kukwatagana nabyo. Okusinziira ku mbeera eriwo mwana wange eyantuukako nasalawo okudda ku kyaki nsabe. Era omukyalo ono ankozeemu nnyo omulimu. Naye alabika era yayogera nnyo. Alabika yayogera nnyo. Ddala ddala. Naye muzeeyi wenkulaba kati amazima mpulira essanyu lingi. Amiina. Kubanga byonna biwedde. Amiina. Mbadde nnoonya ssente naye kye njagala ojjukire. Nasigala nkunyeenya lwe nasemba eri ng'oyiriba. Mwana wange nga era bwe wandaba mbutuufu embeera yeeyongera kuba bubi, saagala kulimbe. Mwana gwe buli wenzija baabayo. Kulikayo. Nvuddeyo. Aleetedde wano ku byokunywa n'ebyokulya mugiramu. Tweyanziza. Baleetera akasowaani bamugenda. Akasowaani kaleke olaba kujja buzi kwatuvumizza. Ate olwo essowaani. Ate kamale ogende mu nnyumba nsooke mmalirize nzije mbawerekere tugende. Kale mukwano. Mbeera awo mmale okulya ebyokulya nzije. Kale anguwayo. Kwata naawe. Nano naawe. Cynthia. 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 Otegeera bulungi. Kiki ekinvumya? Bwe mba njogera gw'obeera olowooza ki obeera weewunzise oba obeera toli ku nnomo? Aha, mbulira ensonga. Lwaki ndi saagala bantu? Mukwano nze sikyaza. Wangi maama. Nze oba ondaba nkombooza. Nze sikombooza. Ate ogamba tokombooza bano bakola ki wano ewange okunyonoonera ebintu laba amanda? Mukwano, ono munno Vanessa eyaddugala ng'eyeesiiga eddagala ly'engatto. Y'abaleese abo. Gy'ali mu nnyumba? Gy'ali. Mumpitireko. Gwe Vanessa? Vanessa. Kiki? Bakuyita. Vanessa. Kiki ggwe? Otegeera bulungi? Gw'ogenza okunneetegereza olabye sitegeera. Bwe mba njogera gw'amatu go gabaamu ppamba. Obwongo bwo balina ekintu kye baatuuzaamu ekikulemesa okutegeera n'okuwulira. Tokimanyi nti nze saagala bantu era okoddira bino ebikonge obireeta obituuze wano. Kambuuze Pulisira. Ogenza okulaba ng'ebyo bikonge oba bantu? Ate munnaye nkugamba n'oyasaamirira. Bino biki bino bye ndaba wano? Ate olaba biki abo bantu olaba bifaananyi? Sagaana okukyaza abantu. Obwedda mugamba. Naye oyagala okuyomba. Anyway, Abo boolaba baakajja naye mbadde nzija bawerekera tugende. Batudde kabalaza bamalirize okulya oba okulya bwabwe tugende tebayingidde na munda. Gwe nnyabo akabalaza kange ne we baliira wange ne we baddugaza wange n'amanda ge boonoonye gange kati byonna bwe bigattagatta biba byange ako kaba kamanyi. Akabalaza kako wazimba wamala. Taata wangi amazima ate kinkoze bubi nnyo. Kubanga mu bantu abandi ndi azamanyiza gwe tewandibaddemu. Era sosobola kulya zamanya mwana wange. Taata n'oli enkumi zange bbiri. Mwana wange nkwegayiridde beera mugumu. Musuba kankutteko embeera egenda kutereera. Nja kukusasula. Kati ngenda kugumirawo kubanga nange siina we ngumira. Mwe bantu abakulu be mbadde ŋŋumirako nga ggwe. Ekituufu era guma. Tezisobola kubula. Mwana wange zibula sinnatereera. Era musumba ono kyova olaba nga mwekutteko atereeze embeera yange. Guma mwana wange. Okay. Kati ekyo kankireke engeri gye weekutte ne musumba ebyo mbibalekedde. Naye waliwo ekiri ewaka. Ate kiki? Mukulu badde tonnagumanya oguliyo. Okimanyi nti ewaka waliyo omukolo ogw'amaanyi ddala. Ate ogwaki? Bob tugenda mukolera birthday. Mwana wange. Tugenda kukola birthday ya Bob eteekeddwa bulungi era ne bw'olaba nkubanja njagala nkutegeeze njagala ssente za kirabo. Mwana wange nkubuulire nze nakoma okwejalabya ndera nsaba busabi kati wa Mukama gye ndi ndi mu kyaki nsaba n'ebyokwejalabya ebyo nze nabivaamu. Mugumalirize omukolo. Taata wadde ogamba okudda eri Mukama naye kyenjagala otegeere kiri kyawaka kiba kitugatta wamu era kiba kitukumirakumira ddala. So nze ŋŋamba wandizze wadde toyina ssente. Mwana wange embeera yange bw'eritereera nja kujja. Ng'olina obukakafu nti eno ogenda kutereera? Nja kutereera musumba wange ankutteko. Taata ndabira ddala waliwo ekitali kituufu amazima bakwatamu. Ate batya? Bakwatamu era kyembadde nze nkugamba wandisaze amagezi n'onoonyaayo omuntu asobola okwambulula. Nze ndaba taata wali mu bulamu obulungi naye kati tokyabulimu. Noonya omuntu asobola okuggyako eddogo. Genda bakubeko empewo ekuliko ezaakusiba zikuveeko. Mwana wange natambulako ne bigaana kati kanzire eri Mukama naye mugezeeko tulabe. Kale bwe kiba bwe kityo kankuleke nze kaŋŋende. Kale kale. Naye nze kye mmanyi abasumba abamu bayaaye. Ono wange si muyaaye. Weegendereze munnange. Mutabani ono wange si muyaaye. Oyo nno mwana wa mukulu wange ddala. Mulabye. Mulabye taata Nakasolya. Era n'ebigambo bye mbiwulidde bulungi nnyo. Naye kaakati yabadde agamba nti weetambulireko. Mu nsi eno embeera yonna bw'eba ekalubyeko olina kukola kintu eki kudda eri Mukama Katonda eyatonda eggulu neki n'ensi. Bw'oneekwasa Katonda n'osaba n'omunoonya n'obeera ng'ojja ne ku kyaki embeera ejja kukyuka. Era nina okukkiriza kwonna nti embeera ejja kukyuka oddemu obeere bulungi amaka go geeyagale oddemu ofune ssente. Amiina musumba ekyo kye njayaanira. Kyova olaba nga njija ku kyaki musumba. Kale bange. Neeyanziza nnyo musumba. Kale taata Nakasolya. Musumba. Beera bulungi. Amiina. Omanyi onyumirwa nnyo okumpandulira amalusu nga njogera naye leero tewali buzibu. Ogambye bagenda bakajja. Kaakati bwe batuuse okugenda ng'amaliza okulya ebyokulya byabwe naawe ojja bba omaze opaakingayo ebintu byo. Ekirungi omwezi gwe mbadde nkubanja wakagunsasula sikyakubanja. Bw'olaba bamaliriza okulya ebyokulya byabwe ojja bba omaze opaakinga ebintu byo. Kwatamu ebibyo mangu nnyo nga tondwisiza dda okunkaayanya sikyakusobola. Ogende nabo nze nkutadde. Kati olowooza ekyo kyekyamaanyi tewali buzibu tugenda kugenda ffenna. Ekyo kyoyitanga ekinene ku nze kitono nange mbadde nakoowa dda kantambule ŋŋende n'emikwano gyange gino. Abo balaba bakwano bange nnyo kantambule ŋŋende nabo nkuviire. Wamma Shiba anti onangobye tukwate kkubo tugende. Nange mbadde nakoowa dda okubeera n'ono. Nedda mukwano nze nakoowa osuza abaana. Wangi? Nakoowa entalo z'abawala nazivaamu dda. Kikyotegeeza? Nabakoowa nabasuzaako n'enkoowa sikyakombooza. Temugenda ku nsuza onangobye kati tugende ffenna ate n'ekirala mmwe mungobezza kuba mmwe muzze okunkyalira. Gwe wankubidde essimu ojje ondabeko tugende ffenna. Vanessa omanyi kaki oba okola mukwate bukwasi bulungi agenda kukakkana. Naye ffe bye tetwabitegedde nti we mutyo we mweyisa. Emikwano nga muli mizibu. Oba ku bibiri Vanessa tukole bwe tuti. Ojja kyalanga ewange naye okudda okyala wano tubikomye. Kuba kati zakuleetera obuzibu. Naye sina gye nkutwala. Naye emikwano nga muli bantu bazibu. Mundeka mbuzibu mwe mugenda mundeka wano bangobye. Ffe munaye tetwabitegedde nti ewammwe temukyaza. Tuleme kuleetera buzibu. Giro gyeyo ebintu bakuleka banno. Ebyokulya byaffe tujja biyira ewaka. Shiba temundeka. Weegayirire mukwano. Mungoze. Okirabe. Vani, banno bagenda bakuleka. Gyayo ebintu byo bagoberere. Pulisira nkwegayiridde. Pulisira nnyamba. Pulisira nsonyiwa. Pulisira bambi. Tompita kwata bintu byonviire nakooye. Pulisira nkwegayiridde. Tonvaamu Pulisira. Nze kwata ebintu byo kuba mikwano gyo gikuleka otambule ne banno mugende. Pulisira nkwegayiridde. Nkwatako. Pulisira. Pulisira nsonyiwa. Pulisira nkwegayiridde nnyamba. Guno gwe mulundi ogusembayo okuyisaamu amaaso. Ndayira nga ntya Katonda siddamu nkuyisaamu maaso nsonyiwa. Wamugambye nti saagala bantu era nakuvuma. Nangamba ajja natukuba. Pulisira nkwegayiridde. Ono alimba byayogera bya bulimba byonna ono ky'omanyi agala ngobe nkwegayiridde. Pulisira nnyamba. Sikyalina kyakuteesa naawe Vani, empisa embi zikususse kwata ebintu byo. Oŋŋambye, oŋŋambye wano eno tewanayita na ddakiika. N'oŋŋamba gwe wokulaga olina wangi era nze wakoowadde okubeera nange kati ate lwaki onneegayiridde? Nkwegayiridde Pulisira, gwe wange tongoba. Omanyi chances ze naakakuwa eneemala. Amazima tambula onviire nkukooye. Tongoba sirina waakulaga. Nsonyiwe osanga anaakyusa. Pulisira tongoba. Kati otiirika ki okaddiya amaaso? Akasatiro basatira.